Kale mbalamusiza mwe bali kubera yo subira muri burungi nyo uramburi butya munange ensonga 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 omukuru bujingo yavudde na kule guno natabuka nnyo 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 nga bochulira ekyatabudde bujingo kyavudde wa bujingo yasinze kutabukira ba pastors abo batayagadde kwatukiriza mannya nenga yagambye abamanyi abasiyaga abaana yayogedde okusinga ku ba pastors abamanyi mu ggwanga abeebwa n'ebitiibwa nenga omulimu gwe bakola kusiyaga abaana abeetoolodde yagambye nti mulaba baina ba bodyguards abeetoolodde ne bonna babasiyaga siyaga dda nengamba okakasa mbwe ekisinga omuluma n'ekisinga omwewunyisa ti mu ba bodyguards abo toyinza kusanga mwana wa buwala osangamu galenzi gokka boonoonya abavubuka abo bakola kimu kyakubawa buwi kyebamanyira n'agamba ne boloopa omusango okusiyaga mu kkooti toguwangula olw'ensonga nti bamaanyi nnyo ne kkooti baazifunza dda yagambye tajja kuba exposing okubateeka mu mawulire wabula ajja kukola kyasobola asobola okuba nga ajjanjaba ko bajjanjabyeko kubanga ne bwane bujjaku mu kuba exposinga gye bakoma okufuuka ekizibu n'agamba ekyokubawisa ndi gavumenti batye bawa n'ekitiibwa naye nga basiyaza abaana babamazeewo babalwaziza bwate bisinga okubeera ebyembi tebaba wabawala babwe bawasa kubanga babeera bakimanyi batta future zaabwe babeera bakimanyi baabonona dda buli kimu kyafaafaagana dda n'agamba naye ye mugumu nti muggulu bali balamula yatusona okuyita n'agamba nti bwebaayo pasita mayimini bwebaayo judge oba omulamuzi ng'amanyi nti omusango gw'okulya ebisiyaga n'agusala ne gusinga omuli w'ebisiyaga mwetegefu okuyimirirawo okulabika nti ateeka omusango gwo mu kkooti wabula nga tukyali mu sinaaliyo nga tebabagambako teri abakwatako tajja kuloopa misango egyo wabula kyama kiri kimu nti abasiyazi bano abapastazi bano basumba banne baalumiriza ennyo agamba nti bakyankalanyiza obulamu bw'abavubuka ababeetoolodde baboonoonye buli kimu bafudde kyabwereere buli kimu kyonna kyonna kiri kitambula bwe kito nga bwemanyi obwekitegeera so omukulende mukaawu nnyo ng'akasuka omuliri bapasita banne baatayagadde kwogera wabula yatugambye nti weba eriyo agamba nti alimba alina obujulizi na buli kimu asobola okubalumiriza mu mbeera yonna eyeetaagisa ensonga zino ez'ebisiyaga zimaze ebbanga nga bazirwanyisa bazirwanyisa amaze ebbanga basumba bangi bavudde okuli bapasita male n'abasigadde naye munnange tebasobodde kubaako kalungi kebazijjamu kubanga komenti eyo nnene nnyo n'ebijeetolodde bingi tosobola kumalako nayo so bwe kito bwe kiri kale nze wasemanwe webale nnyo okwanga mutugoberera